Yes, ku Progen Media tuba tuyingiddewo okusobola okuba ng'ate tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Nga we nagamba, ffe tusooka kutumira ku bantu baffe abali e Jordan, Qatar, Oman, Saudi Arabia. Yes, tuyina abali ku lukalu olwa Africa kwotadde ne Europe. Tubebaza ejo gye mutuusaako engalo ne tubagamba nti ate mwebale kubanga ate ku mukutu kwe muli. Obutabalwisa ate ensonga zikute wansi ne waggulu. Nsonga ki z'ezomukulu amanyiddwa nga Gen Elly Tumwine. Tuzze tukuwa amawulire engeri gye bamuddusaamu saidi zawali Nakasero ne bitabuka ne bamusindika saidi zawali Nairobi. Era ng'essaawa zino wenjogerera omukulu ono amawulire reports ezafulumye ekiro ezatandise okusachulatinga ku social media zadde ziragira ddala nti omukulu ate avudde mu bulamu obw'ensi eno. Okusinziira ku tweets ez'enjawulo ne information eyabadde saculatinga yadde eraga omukulu akutuse. Naye ate ekyewuunyisizza bannayuganda ate nga si kyakwewuunya nnyo olw'ensonga ebintu nga bino bannayuganda babimanyira kwe kuba nti waliwo Twitter account ya Gen Elly Tumwine kigambibwa okuba nti mukyala we ye yagibaddeko yavuddeyo nabanga postinga nagamba nti on behalf of the family of Gen Elly Tumwine, we hereby dispel rumors circulating on social media in regards to his death and well-being. Thank you for the love and prayers. So omukulu ono yasobodde okubanga awandiika gwe bagamba nti yadde mukyala we yavuddeyo n'agamba ezeŋŋambo zonna ezigenda mu maaso nti Gen yafudde si kituufu, Gen gyali mulamu agezaako era okuresponda ku treatment. Ekintu kino bannayuganda tebakyewuunyisizza nnyo olw'ensonga nti ffenna tujjukira ne ku story y'omukulu Jacob Olanya. Amawulire kugavaayo ne gasaculatinga nti omukulu ye nga ye Bambi agenze. Naye ate ekyewuunyisa bannayuganda ye ssaawa zino speaker aliko okuvaayo ate n'ayogera n'atukakasa nga Jacob Olanya wa missinga botai ye era ng'essaawa yonna yesunze okuddamu jjambala. Kumbe omukulu ate yali asobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno. Bwe bityo bwe bibeera mu ggwanga erya Uganda. Naye nga ekituufu kyo kiri nti tweet eno bavudde ne bagikola ne bateekawo embeera nga balagira ddala nti omukulu agezaako okulwana n'obulamu. Kale ffe tulinze update tugenda kuba tukutuusako wasigala ku mukutu ogwa Progen Media, likinga, commentinga era subscribinga.